Olwaleero mbadde nsaba kwogerako ku spinach. Obadde okimanyi spinach bye bimu ku greens ze tuyisaamu amaaso naye nga zikola ssente. Mbaniriza ku Harvest Africa erinnya Kiwanuka Expeditor omuweerezaawo owa programu okulima n'okulunda ali eyo. Wali olimyeko ku spinach ye wabyo omanyi gye batunda spinach. Spinach kye kintu kimootateeka ssente n'ofuna ssente, kye kintu ekitatwala ddagala naye ng'ate amakungula kwegali. Spinach waffe tumulima tutya era spinach abaali bamulimyeko basobola okuwa obujulizi. Spinach waffe ensigo tuzijjawa? Spinach akatale kaliriddawa? Akatale akasinga bwe butale obutwetoolodde. Wali onweddeko ku juice wa spinach? Omanye ebbeeyi gyagulwa? Omanye endwadde spinach zaawonya? Omanyi baani be bakubiriza okukozesa nnyo spinach wadde naffe tusaanidde okulya spinach wadde tebatukubirizanga? Olw'ensonga nti spinach pressure, sukaali abo bo bawa obujulizi. Spinach ekisinga okubeera mu greens omuli insulin omungi, ate ng'okimanyi nti abasukaali babagamba nnyo okukozesa insulin. Spinach waffe tumuteekateeka ddi? Ye ensigo enfaanana etya? Ensigo yo buli we batundira ebirime wonna weeri, buli gw'obuuza spinach amulina. Spinach si wa ssente nnyingi. Katale agula ekinene ennyo saketi ya spinach egula 3,000, naye spinach kye kimu ku kintu ekisinga okukola ssente. Abayindi baagala nnyo spinach, Eritrea baagala nnyo spinach, n'amawanga amalala galya nnyo spinach. Naffe wano twagala nnyo spinach olw'okuba nti spinach abasinga lwaki temumanyi nti tali nnyo ku katale olw'ensonga nti ye awotoka mangu. Spinach obadde okimanyi nti naye tumukola beedi. Spinach tumukola beedi emala omwezi gumu, ku weeks 3 tulyoka tumutwala mu nnimiro ennene. Walibadde ali eyo ng'oyagala kutandikawo ka bizinesi akatono, walirimye spinach. Spinach w'ebitaano taliyo. Spinach atandikira mu 1,000. Spinach osobola omulima n'okola obukadde n'obukadde obw'ensimbi. Spinach yeetaaga bigimusa. Nga mu vidiyo zaffe ze muzze mulaba, spinach yeetaaga ebigimusa bya kalimbwe w'enkoko. Kalimbwe w'enkoko akola bulungi spinach, naye neera spinach osobola omunogera ebbanga erisukka mu mwaka ng'omulabiridde bulungi. Spinach yeetaaga okubika olw'ensonga nti buli nkuba weetonnya ku ttaka ne limugwa ku bikoola gy'okoma okufiirwa akasente ku katale olw'ensonga abeera addugadde. Spinach osobola omukola bulungi nnyo n'omulima n'otuuka ku sizoni n'okikuba n'obeera nga toyagala nakukola mulimu mulala gusinga gwa spinach. Olw'ensonga spinach osobola omutunda ennakasero, osobola omutunda mu katale konna akakuliraanye. Spinach mulungi nnyo olw'ebinnonogo n'ebittavu byalimu. Spinach kye kintu ky'ofumbira eddakiika 3 nga kyo kiyidde nga otuuse okulya. Tumusimbuliza mu weeks 3 ku mwezi gumu ne tugenda mu nnimiro ennene. Spinach yeetaagisa okubeera ng'ali mu line. Spacing eya fuuti 1.5 ku 1.5 kyalibadde kya buvunaanyizibwa nnyo eyalirimye spinach ono n'abeera nga akola spinach ng'ali mu line. Kiba kimuwa okugaziwa obulungi n'okukula obulungi. Buli spinach w'omuwa ebbanga eddungi gy'akoma okukola ekikolo ekigazi n'ekikolo ekituukaganye n'omutindo n'okugenda ku katale. Spinach waffe nakasero bamulya, muwino bamulya, naffe ffennyini tumulya olw'obwetaavu n'endwadde zasobola okutujjanjaba ez'enjawulo. Gwe wenna ali eyo noonyaako ku juice wa spinach osobole okuwa obujulizi. Spinach tumulima ne tutandika omukungula mu mwezi ogwokubiri. Tutandika omukungula ng'alina weeks 5 n'okudda waggulu. Spinach taliiko season, osobola okunoga emirundi 2 ku 3 mu wiiki. Obadde okimanyi nti spinach asookebwako wa nnusu 10? Kiba kitegeeza ki? Nti wemba nnimye fuuti zange 5 ku 5 nga nnimyemu ebikolo byange 5,000 nga buli kaseera nsobola okubeera nga nnogamu, nsobola okubeera nga nkola ssente. Ekitegeeza nti spinach waffe ali eyo yenna nga tolina kapito mungi wa kutandika kulima ng'ate oyagala okulima. Osobola okutandika ne spinach naawe ssente osobola ozzikola. Olw'ensonga omusiri gwa spinach ogutudde ku fuuti 5 ku 5 osobola okukola obukadde n'obusoba mu 10 olw'ensonga nti tomunoga mulundi gumu nti namenya omusooli tekugenda kuddako mulala. Guno onoga wiiki ate buli wiiki onogamu emirundi 3 ku mirundi 2. Oyo yenna alina kyayize n'ayagala okulima spinach osobola okusigalako ku mukutu gwaffe ogwa Harvest Africa. Subscribe, commentinga, view, share, tunaddamu olungi.